Ku mulembe gwa Ssekabaka Nakibinge Kabaka wa Buganda ow'omunaana yalwanisa nnyo Abanyolo. Mukyala we Nannono yatuuka n'okumusongolera emmuli azikozese mu kutabaala ng'amafumu gamuweddeko. Lumu Ssekabaka Nakibinge yayita olutabaalo n'agaba musajja we Mannyoowenu akulembere abatabaazi naye Mannyoowenu olutalo lwamulema okuwangula. Awo nno abantu kwe baggya ekisoko ekigamba nti si bya Mannyoowenu amakulu nti si bya lusaago. Abalijidde mbonyaabonyani. Mu basajja ba Ssekabaka Nakibinge Ŋŋwaŋŋuli abaamuyamba okulwanisa Abanyoro mwalimu Kimyanku eyali omukambwe ennyo ate omuzira eyayuuguumya ennyo Abanyoro mu ntabaalo ng'abatta. Singa Kabaka yabanga agabye olutabaalo abantu baatandikanga okubuuza nti agabye ani? Kabaka we yabanga aluwadde Kimyanku gwe baabanga babuuzizza ng'addamu nti Kimyanku ye Mugabe. Kale nno okwo kwe kuva ekisoko ekigamba nti twali tugamba nti bya Mannyoowenu naye Kimyanku ye Mugabe. Ng'ategeeza nti ebintu bikaaye si bya kusaaga. Ndowooza n'ekyo okitegedde. Nkwagaliza birungi byereere akuume Ssebintu. Muyombi ambuusabuusa bwentyo nti oba yaziikibwa eyambikira yamanya kyakufaako era nti eyantegeeza.